kibuga Kampala anti obalaba abamuto obasanga kukubo abalala bagenda kasita bamanya anti Fangone Forest bagamba oh eno ye waka bulijjo gye twalinda obwedda kale era ndozi olaba muyimirira mu katono ng'abaana layini batandika ogiteeka muyimirira mu katono ng'obukodyo butandikirawo teweetaaga kuba teweetaaga kukola ki Fangone weeyimirira embalaasi eba eyina osimbulirawo obukodyo bwonna kiki biba birina okuba nga bitambula bulungi nnyo ati piki za Fangone Ezebonga Celebrity Life Unscripted tewerabira okusubscribinga nokuona kukade kale katweyongereyo mpulampula nga bwetulaba abaana abalenzi okuva mu Fangone Forest bwebawamba olunaku ne bagenda kukeke beach era ne bavaayo era ne bakomawo ng'amaanyi mangi kyomanyi amaanyi gaali mangi naawe weerabireko saagala ogambe embu ate Piiki kwenawe
chiba isako chima senye. Da senye migongo. Yes, yes, Celebrity Life Unscripted once again. Eno never day of your fire. Okujijira daliri kusawa ndoza. Kusawa zaba denga meka. Zaba denga muendeze kaungezi. Okutuki la dala kusawa kumpi. Nga bili chitundu basato. Urugendo rutatabula ne Fangone Forest. Nga faba Celebrity Life Unscripted. Mukutusa kukuvalu yava kuchibida chavela Fangone Forest paka weyagea nashara kukeke beach egaba atira paka boya kumao awundo bali kufaino wrap up bajida wrap up webisembayo iranga agenda kuambuka mchibida irangu kastota andiko ukulabe chibida umanjina unti kakati hii ndi katolo yuvude mikono bigeze bichibira oshitegede era abasinga baba weuza ekibira ekibira ogenda kukiraba ekibira ojja kukiraba nti bagamba ewalungi tewago wamwe oleka mujaguze evuga nokirire ekibira kati wano wekibira bakyambuse leka nkulike olabe kukibira. Yes, you are going to be here. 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 You are going to be here.